analysis Mr. Gadget okuva Chosen Star TV ne Metro FM tubawo however ane ku channel ya Feri enkola video kugata ne muganda wange webipya twatu streaming live so mumbere no njagala ubaniza n'okuba nti ambibazo kuba balabe balungi n'okuba nga subscribing amukona kadako mukyamsa nenga program ekigunda tubani exclusive nga tulekawo interview eyo nga tumaliza show eyo omuntu tumufu yo muyimbye n'abadde matala abadde business so nakulwaliro ndi musanju kubanga na the beautiful Chosen Becky nsaba obuze kubagiriko nabajje kumideko ko mwenna abatulaba amanya ganze Chosen Becky nebazanyo okunjaga Chosen njaga tubanange covid ono tutandikire covid obadde obusiise kiri kitya covid tande mulungi yakusanga waira yakusanga atya covid ono covid yansanga waka mu kibuga yakusanga Kampala mu kibuga Kampala nemoyita mu mpola tunile ahead of you covid ono agenda okujja lyo ine nyimba zali abairi twaina telemundo yali wao nene simye nabeerawo akusanga mu mbere eyo wali ready for okute nyimba ezo baza yakusanga nga already ina packaging yali endala yansanga nzitadde amaze zitezebiri zali zimaze ofuluma okay na tunyiga mukao naye sometime yenta kuchuka covid ono abayimbi bakola ennyimba ne bakuba omulango gwenjawulo ne baddukirira abantu babawadde ebyokulya ebyokunywa Chosen Becky tewalabika nagumirayo munange kubanga bannange bakola ki bagenda baligambye ffenna tuzze tewayagala bakolera message bubaka abantu bawuliremu bubaka kyo obwa covid abantu bayimba tetwalaba kayimbako bannange bayimba bakulu bange naleka bakulu bange bayimbe wetuva abantu bagaba akawunga n'ebijanjalo tewagaba sali bulungi ng'omuntu naye era bennagabira era baali saagabira mu mataala tutunulira akawunga ka gavumenti ewamwe katuuka katuuka nakawulira naye nze saakalaba akawunga ka gavumenti katuuka nakawulira nti bannange waneiba baagabirayo akawunga naye waka saakalaba okay wakati wakalaba so njaga tutunulira ahead of you tutunulire covid ono engeri gyakututemu n'abayimbi engeri gyabatutemu akuyisiza mu mbeera ogambe twali bulungi tutunulira covid ono agenda okugira bwatu tugenda okutunulira mwana mwa Chosen Becky kulika webali kusumulukuka kulika webali kusaba akabebi kagamba ki kalungi nnyo totaka tuleta tukalabeko oba kage official unveiling abaana okalabako tukalabako ddi birthday y'omwaka ku birthday ey'omwaka ogumu so njaga tutunulire embeera eyo yonna tuvudde waawo tutambula mu covid ono mwennyini neera otadde music omupya okuta music omupya kabadde ku trend olimba ali walikola kuba video abasinga bakola video nga bali mbuto tetwalaba ku video yo yatokyuka nga mulimu olubuto kyama kye kyaliwo oluyimba lwadda lupya mwalimu olubuto tetula abamu bakola video nga bali mbuto so tutunulira Cindy akola total satisfaction olubuto mweru abantu bakola video nga bali mbuto Rema alowooza kunze nga video labo olubuto mweru gwe kyama kye kiri awo nze saagikola nga ndiri buto kubanga era sajjako mu bantu ne bagaba naye ndiri buto byali byange passion bagamba asooka dwegana Chosen no saalwegana nti biki naye nali saagala kuteeka personal life yange mu kamera bantu bamanye so nakikola nga kyange nga nze bannange bonna bakola video nga bali lubuto era bagamba ensi nti baneenyina omwana naye nze saabyogera nembireka bibe byange abantu awo wenyini omanyize nja kubuuza kamu kyotayagala kyogamba nti si kituufu of course olina right kuba gwe muyimbi awo wenyini okuba waakana abaana bagamba oyo mwana wo wakusatu kituufu mwana wakusatu Chosen Becky alabika wa mwenda why omwana wa mmeka oyo nze nina abaana bangi era tekinswaza kwogera ate basikiruma lwaki abantu balowooza nti Chosen olina abaana bangi bakubalira abaana b'otalina like wozadde biologically wozadde lwaki babakubalira nati nze njagala nnyo abaana ekyokubiira mbeera n'abaana abaana b'abaganda bange kati oluusi omuntu ayinza okulaba ng'olina abaana nga bataano nga ate bonna ate nze ndi muzadde mu mutima ne bwe nali sinnabakuzaala nze gwe balekeranga bato bange kati omuntu walabako yeeyo olw'okuba nti tuli mu mataalo omuntu bafomingawo ebigambo byabwe wikizoke kubanga bo baba abaana bange njagala tutunulire ebbanga lino lya music lyonna tubadde tusinafuna nnyo exclusive apart from ebisembayo twakola ebisembayo ne tukola ne telemundo interview so this is our third interview kubanga tukola njagala tutunulire mu mbeera eno wali twakola interview ezo nga tulina management ez'enjawulo lwaki Chosen Becky atambulira management ez'enjawulo twasooka awa Nick
Nick n'abantu ne bategeera ebyalo ite tujja kugendayo tuva ku Nick tudde wa Lutalo wa Lutalo malayo banga ki wa Lutalo it's a full year on contract off contract off tewaliwo contract yali gentleman's agreement Lutalo yakuyamba teyakuyamba Lutalo yanyamba banga bwe nava eri gye nali byonna ebyaliwo byali bimenya omutima byali byannaku nali muto nga nsuubira kudda waka mu kyalo nangamba nedda erina talent sobola okuyambako nojja mu industry n'oluyira bw'onaawulira ng'oyimiridde ng'ogenda era yanyamba era mwebaza nnyo Becky ebigambibwa nti Lutalo mwakolanga laka walinga so much booked mu biseera mu mikolo ninga buli wogenda Lutalo omusangawo oba naye fuliya wabanga ng'ennyongeza ebintu bino ndaka emikolo nobanga ogenda bugenzi ng'ennyongeza nga tukyalinga gwe Becky biri ebiseera walinga sibikiriza musibituufu nze nsikiriza we nabeera ne Lutalo nakola nnyo yes kubanga ndi muyimbi of course omuyimbi alina music omulungi akola nnyo era nakolanga ku mikolo singa nnyongeza but because yali anjagala ne bwe yali agenda e London bamugamba twagala kutwala London n'agamba naye nina muwala wange n'okutambula naye n'ogendera ku mutto so ewalinga ekirungi bwe yanteekanga ewalinga ekirungi njagala tutunuulire contract wegwako kampuni omukozi abadde akola obunyize nakolanga mu Casino Mayfair naye ntuuka ekiseera nga contract bye bankosa sibyagala ne ngamba ne terminate nga contract nga nsoma TV neera ndi ku bya TV so contract wegwako omulimu omulungi basobola okurenewinga lwaki tewaliwo renewal ya contract because tewaliwo contract twali mu management y'omu friendship so waliwo okukanya kutegeera wetuve wa Lutalo eyo kuba sijja kuliisa tuddawa management gye twaddako yali eriwo wange seza wali fani wa Lutalo so emabega kaawo twali tushootinga Telemundo ojjukira bulungi nkusanga n'omukulu bamuyita Moses nandaga yali manager wo mwagendako ow'omukulu Silver Kyagulanyi ne mwogeramu nga amwalina okusayininga naye okusayininga ne kugaana ki ekyatuukawo because he came as my friend teyajjanga manager teyangambako nti njagala kumanya yajjanga trial manager oba just a friend yajjanga mukwano gwange era naye akimanyi naye bwe twakola ebbanga ndooza n'alabanga mu ye asobola okuba manager wange but because I wasn't ready era namugamba no I'm not ready mwakola projects meka naye tetulina project gye twakola mujye ayaga yasasula video 2 naye simu yetokyuka eneyakafuluma of course bwabanga simanyi wako ne Telemundo kuba Telemundo jukana basanga ku site mwaliwo mwenna ne Telemundo alaga sigama it's not my own saying so it's you to clear no alimba so wotuva so mukugezako kubanga mukola naye tebwa connectinga kuba nti mweyongerayo tetwa connectinga kubanga nze si era nakati actually si yeke yakajja naye ndowooza yeye yagala mu kamera n'agamba nti ayagala okuba manager wange naye mbadde n'abantu bangi abajja nga bagamba Becky twagala kumanaginga naye siri ready still njagala kwezuula who is me era bonna mbagamba nedda siri ready so njagala tutunuulire ahead of you olugendo luno lupya tulabye tokyuka ono afuluma tokyuka ono tumufuna tutya era tumusangawa tokyuka Facebook zange nkadde bazitwala abantu besimanyi naye nagulawo Facebook page empya ne Instagram ne YouTube biri manyanga Chosen Becky music Chosen Becky biri mu small letters music kiri mu capital letters so awo nyinyi wembadde nzija ku page zaffe tutambula nga tuli ku Nick alina channels zo oba nawe wali okozesa zaawe Nick yali muntu anteekamu ssente ng'ayita mu Kamenya Kamenya yali booking agent so ebyo ebyedda Kamenya yabisigaza zo channel so music yasoka byabanyi ne Bankuza ali ku channel ziri channel Kamenya tudda ku wano tuyina project ezajjawo empya ngoli under Lutalo still ate nazo waliwo channel ajja wa creating waliwo omukwano gwa Uncle Kijambo kubanga ne Lutalo yalayita mu Kijambo so waliwo omuganda bamuyita Tony yali yagulawo ebintu abirina naye nagenda obimusaba n'asaba sente so Chosen niko bonyebonye nnyo mbonyebonye nnyo mu industry si nyangu naye ndi mukazi mugumu so mumbeera eyo njagala tutunuulire waliwo omuvubuka bamuyitaani omuvubuka yansanga n'angamba alina channel zo ye bamuyitaani yangamba mwaliko mwenna Masaka unfortunately ebifaananyi biri mu ssimu eri wali waggulu abamuyita promoter Kasimu
Jandaka akafaananyi nga mukutte ensawo mulimu embi mu studio. Nangamba ina channel zo however wamutwala ku police n'omusiba emakerere kikoni. Kituufu kye kiriko kubanze nkubuuza go clarifying sikupininga. Yeah, babyogera naye. Olwokuba ntisavaayo mu kamera. Kitogera ngera bulijjo nzize njogerwako nga tesivaayo mu kamera kwogera buli ku muntu. Naye kyenyinza okugamba ndishu omwana wesi yalina ebintu. Kasim. Kubanga naye yo mumanyi Chosen. Kasimu mumanyi. Andaga mwava mwene Masaka. Tetwavaayo. Okay ya. Sijja kwogera nnyo bubi kuye naye. Tabeerako ffenna Masaka yali 40 man kusomero lwaffe. Okay. Of course twekubyanga ebifaananyi ngero omuntu bwe najja mu Niiki nangamba Becky nange njagala kubeera promoter w'amaanyi so okuntwalako mu Niiki. Of course nemutwalayo nengamba papa oyo muze ekirangwa era ye mujulizi. Nangamba okay naye bwe yakola naye n'alaba nga yali mwana muto ate nga namuleeta ng'omumanyi nangamba Becky omwana we gyamusasuliranga nze n'akozesa kamenya kati kyanneewunyisa nnyo mu kaseera kano omwana yavaayo n'agamba nti yalina page. Ki ekimusibya omutwala omusibo? Alina obukakafu. Awo tukutadde. So mu mbeera eyo kati nimu akasembayo ku ye alaga ne social media hano nga Instagram yakufunira nnyo emirimu. Instagram yo kituufu alina Instagram yali agirina oba neera naawe alimba. Talina kyalina kiyinza okugamba kuba singa abirina. Singa bipostingako n'agamba bibino nze mbirina. Naye ne Facebook yabula ate ndabako bintu birala. Waliwo gye wapostinga ng'eraga fake account nga ebadde esaba abantu ssente obuyambi nga abantu baagala obawo obuyambi nga nti Chosen Becky asaba obuyambi. Ani yali agirimu eyo wategere wanoonyereza? Yali naye nayo yali ndala naye nalabako omuvubuka oba yaliko Tony nga yagiyitaayitamu nga yagirimu naye nayo yali ndala. Okay, nga tuna kubanga tumaliza njaka tutunulire prospects zo ahead of you Chosen Becky. Management oziko yeto kyagala management kyokuva okuba nti oliwe kakati oba waliyo omukisa gwa management yo nawe sobola okujja ogiwo omukisa. Yeah, esobola kujja n'enjiwo omukisa. Terms and conditions ziri zitya? Right now nchezula maybe next year beba najja naye kati nkyayagala kwezuula kwetegeera na kuyimirira mu mbeera yonna asigale nga mu mbeera ya Chosen Becky okuba nti agenze mu mbeera y'okuba nti afuuse nakazadde okufuna olubuto abantu bagamba agudde olw'olubuto wagwa saagwa abantu boogera bulijjo ate boogera ku mulamu eyafa tebamwogera kinyumira nnyo nga banjogerako kubanga buli bakwogerako kiraga nti ogenda mu maaso. Chosen Becky bagamba kyoli si kyoli oli wakisa ate oli wattima munda kituufu ekyo buli omu bakimwogerera naye abandi okumpi owalivaayo mama wange n'agamba omwana wange wattima awo njagamba ye naye omuntu andabyeko obulabi nekkulu n'atambula oba nsanze nga nkaaba nga nnina ebizibu bw'avaayo n'ayogera agenda okwogera kuba abatamanyi. Okay, nga tuna kuba nga tumaliza njagala tutunulire enteekateeka ennyimba eziri mu studio ziri zitya nga tujje kuba katokyuka okatukubye tuka feelings tulinayo project ezijja ahead of you 2020 ono. Yeah. Ninayo ennyimba zange ziringa 3 zenjagala okufulumya singa embeera ebeeteredde bwe naaba yongedde okukalubya nja kufulumyayo ennyimba bbiri. Abantu bayimbye scientific wedding ne scientific function olina gwe wayimbyeyo? Nnyo nnyimba nnyingi. So batujje mbatuwe kasente saawa zino wabayi naye gwe yayimbye batujjemu mu kamera. Batujjemu. Becky oli muwandiisi wa nnyimba olimuko okutivera wandika bulungi ennyimba zo ani gwali wandikidde oluyimba n'olumu wa muyimbi? Sinnaba naye sofa mbadde njagala oluyimba lwange ndwe Irene Nambi kuba mpulira nga kinfiiringa nga nnyimba yasobola okifulumya nga bwe nkyagala n'abalala basobola naye nze ng'omuntu kyekyali ekyo musabe mugambe Irene nti nja kuwa oluyimba lumu. Irene Nambi nina ennyimba ze nnyingi kansubire yaliwo namulako ku TV ng'agamba oluyimba lwe olusinza omukolera omwaka guno kansubire lwali luyimba lwange nze yali yiiya era nina n'endala nnyingi nga zize nga ye owaaye nga nkuta nina akayimba ke nina bakyaliwe nga yashootinga video bakayita omuto oba omukuto Chosen Becky ka olisikati yakashootinga mwaka kyogo bwalinga 2015 Chosen Becky ajja mu mataala ye muyimbi asooka okukola concert n'ennyimba ezitawera wadde nnya nimbye zaali bbiri n'okuba ekifo kye bayita Tavern Woods e Kabuusu kyama ki ekiri emabega ekyo nti olunaku lwaliro oyongeddeko ennyimba ate tunafunayo concert ndala. Embeera ezeri bweti nzize bikyakalubya omubeera nga dolaba COVID ate n'ekirala kye nakkiriza already abantu nabakubanga nina ennyimba bbiri saagala kuddamu bakuba muziki nga nina ennyimba so weetaaga oyongerewo nga nkuta ekisembayo amateeka g'abayimbi gazze reaction yo ku mateeka g'abayimbi
sinaba gasoma nnyo naye ngenda gasoma ngeetegereza era nja kuba mpisa obubaka bwange. Chosen Becky. Okay. Okiriza mu mpewo z'ekika. No. Tolina kintu kino kikuli mabegawo Becky. Tewali okuva e Masaka. Katonda. Becky ogera amazima. Waliwo ekindi emabega ye Katonda God Yesu Kristo. Tolina mu kino kimu mpewo wadde n'ekimu nti kyokkirizaamu. Tosamira. Okay, Chosen njaka tutunulire nga sinaba kuba nga nkota oli ali mu mpewo za kikanze ndi mu kirala tutunulire musical aspects eno challenges zosanze mu kuba nti kati olunaku lwali ani alwaninga pages n'empya z'olina gwayo alwaningira pages ezo ate mukama waffe amanyikiddwa nga Dictator Amir ajja atya mu bulamu bwe Chosen Becky mu bulamu bwange era ali mu bulamu bwange ali mu bulamu bwo tali eno waffe mbadde mwetaagayo ewaffe ene wamwe waliyo music abantu gwe banjagalako tebanjagalako ono boono namba yagala omwana oyo Obaji musajja nseza njaka tutunulira musically nga sinaba kuba nga nkota ahead of you collabos tulina twala katera muno ne katuyitamu collabos ki ezijja nina collabo ne Hanson bali luno nina collabo n'abaana abayita Guns and Roses bagitangenda naawe genda na fulma week ejja okay nina collabo zingi kubanga nze abantu bali tebantuukako era abalinga bagamba Becky tagaba collabo bali tebantuukako but because already on the available era njagala nfuna kati abaana bazimba wa collabos era zigenda kufuluma akubooking omuyimbira ayitawa 0750 wayitaawo aya 0750 okay ye namba yange bw'ogikuba sister wange ankwatirako yanyamba ya kubeeramu nze nedda njiduli naye kati njagala tutunuulire nga twetolola mu saako ya music eno basajja kibogamba nti abo mbalinako crash singa toli mama nakazade mama kalimonda mama kikaba mama kikaba nogamba nti oluvuuka olwo negomba luvuuka bwe luti mu industry byavaawo ebyo owai abanoonya kati bakwesonyo naawe obeesonyo tewakyali buyinza kutunuulira newe babaawo naye si mu kamera nti off the camera njagala tutunulira is it right okuba nti omuntu ali mu business yemu katule ndi ku TV oli muyimbi ne tweyagala industry yemu kikola tekikola mu mazima okusezera nze bwendali omwami ali mu saako ki ewuwo Becky wakakati ne Becky wewe Masaka oyesanga ayala kubeera Becky ki njagala kubeera Becky wendi ne sina nnyo njawulo basikyukanga njawulo weeri osweka Brazilian ka makeup we kali Becky walu ne wakakati ayala kubeera Becky ki njagala kubeera wakati owedda yali tayagala nails artificial alaba kati ebintu bikyuseemu so obako obusembe Chosen Becky nga nkuta obako obusembayo ne baza bafani bange okumbererawo sina kyembagamba siri perfect simba bulungi abaana abayimba obulungi kyebali siri mulungi nnyo naye banjagadde nga bwendi okuva lwenajja mu industry byonna ebize bibaawo ebize byogerwa nga Becky asirika basigadde bagamba tuline Becky so nsimba nnyo nekyala music waali tokyuka kapya omulungi waali anjagala nsanga ku Chosen Becky music Facebook Instagram ne YouTube gonnaawo channel nagirabye empya naye ekola bulungi nagirengeddeko eri mu bantu 15 but so far ejja kwambuka etekola bubi so musubscribing channel however ani channel za Facebook zetu streamingako live nkola video oyongera okonekade buli kyonayagala okutuka kati ofunise naye munanga twakubanga amasimu nga interview teziva naye tujja kuba tugezako kubanga tumunoonyako mu maaso tulabe however engeri tumufunamu tulabe ne ku Sunday ku metro kansubire nakuyita nojja sawa ziba musambu ezemisana paka mwenda tulabe engeri tukoza so I Makai Kodebasa King of Anasi see RP promotion rupee so went to wentambule ku Star TV Metro FM muganda wange Stickman Musudani wali awo naye nga oba ali mu plane oba abadde ava kaluma musimanyi laja poni so promoter Abe agamba atya Elijah Bukenya webipya so wait to tambule team we sign out. Thank you so much for subscribing and watching the show.